Uterefu ku BBS telefayina yennyini eyaffe y'Obwakabaka obwa Buganda kugamba nti osiibye otya weebale kubanga otambula ne telefayina eno kubanga atambula naffe atambula n'okumanya. Omuzungu agamba if you're not informed you're deformed. Oba tomanyi obaako ekitundu ky'omubiri ky'obulako obanga atali muntu mujjuvu. Olw'ensonga eyo nkugamba weebale kulaba telefayina otambule n'okumanya. Olunaku lwa 3 nnaku z'omwezi 29 mwezi gwa May omwaka 2019 gwa Mukama waffe ali muzamugula nze Steven Danstan Busulwa akwagaliza byenjagaliza. Njagala kugamba nti ensi yakola si yakulekaana nkusasida afunye ebizibu afunye ebirungi Mukama waffe yebazibwe. Njagala kugamba ba Friends of God Garments bambaza abantu bali kuna Maganda Plaza second floor edduuka F17 abo batuwagira wano n'olw'ensonga yonna ogendayo omusajja wenna bajja kukolako bulungi. Bingi ebigenda maaso mu nsi naddala mu ggwanga lyaffe Uganda. Waliwo obutemu obubadde ennansana ku cheap hardware cheap store abazigu balumbya okusanga 12 ne batta abakozi baawo desitole badde ku babiri aba ne balumizibwa ne babba ne ssente misana tukugamba ensi tekyali mu nsonyi misana tukunga bagenda kubba kitalo nnyo kitalo ddala. Twagera okusaasira ensi n'eggwanga lyaffe olw'okufiirwa former Prime Minister Honorable Apollo Robin Nsibambi Professor yagenze wa Mukama waffe olunaku lwajjo. Ab'Enganda tubasaasira, eggwanga Uganda tubasaasira, Obwakabaka bwa Buganda tubasaasira olw'okuviibwako omuntu omukukunavu bw'atyo. Mu studio nyina Meya wa Nakawa mu municipali oba mu division e Nakawa mu kibuga ekikulu ekya Kampala ye Engineer Ronald bali mu ezo nsubuga His Worship kwe tugenda okubaganya naye ebirowoozo ku bintu bingi ebigenda mu nsi yaffe wamu ne mu ggwanga lyaffe Uganda. Your Worship, webali kujja ku y'Obwakabaka eno. Ndi musanyufu nnyo kuba nti nzizeeko mu studio ekyakira endala zonna ate era wali programu ennyuvu eyamba abantu okutegeera ebigenda mu maaso n'okuzimba eggwanga. Njagala okwebaza ennyo Ssaabasajja Kabaka eyalowooza n'ateekateeka n'asiima okugulawo era asiimye nze okubeerako wano. Buterevu, lamusa ku nsi eyo. Abantu baffe njagala okubalamusa ennyo n'okwagaliza abayise mu birungi kubagaliza era n'okunakuwaliramu nammwe abafunye obuzibu. Naye ngaera we nagamba luli nti ebizibu bisobola okukusitula n'olw'ensonga eyo ekizibu kyo kisobola okujja wooli n'ogenda waggulu kyogamba tewaliiwo testimony etajja nga tewali test togenda kuwa bujulizi nga tewabaddewo kigezo. You must go through a test nze bali to get a testimony. Yes, nze bali mwezo nafuna okugulu kwange ne kuvaako ne kugwa wali mu accident ekyali ekinnya nga kyekireese okuvaako okugulu okwo nkozesezza okugulu kuno okusituka era kakati wenjogerera ssebo siri bammeeya ba bulijjo mu nsi yonna nze omu ku bammeeya kati abalibwanga bammeeyas era aboogerwako nabadde ndi awo oba UN ne banga badde badiscussinga ku bali mwezo olwoba ku discussinga koki bintu bingi okuba nti nsobodde okuba odds n'okugulu kumu n'okulaba nti nzimba Nakawa division okufuuka ekyenjawulo ey'enjawulo. Luli America yanondanga omukulembeze asukkulumye mu Africa asituse mu Africa Turkey nenondanga omuntu ayagala ensi ye ne bantwala bantu France badde egenda ne yankoledde ebintu bingi nnyo ng'esiima obukozi bwange. Kati eza achievements nakoledi ziriko sente kuba obita ba musente bya sente weziringa neza sente wezine naye z'abantu era bwe nagenda mu America nasobola okujjayo obukugu bwe nafuna ne mbukozesa kakati Nakawa esukkulumye ku ndala ekyo njagala okubuulira ebisawo by'omupiira babizimba France yasobodde okukinkolera ekyo ereese emizannyo lwa bukozi bwaffe. Tulinawo tutuuse basically olw'ensonga ebizibu bino okugulu kwange kuba nti kwavaako nsobodde okusituka nga nkozesa ekizibu ekyo waliwo wengenda gwotagenda so tewekubagiza mu bizibu tewekubagizanga mu bizibu webazenga Mukama mu mbeera wogenda wesigenda mpozi nga baagala bammeeya bokka awo sigenda busabusa nti waliwo awalala bootuuka wesatu bayita abantu abaliko obulemu abayinkirizo tujja kujja ate gaali ntoziraba ndiko obulemu ku maaso baagala okweteekawo telefayina ey'Obwakabaka eyaffe gy'oliko njala kwebaza mukyala engineer ono webali mu designinga is smart ever smart ate kati era akyali munyovu naye naawe webale sebo nanti kakati ngenda kuwoomingira bwa MP Nakawa division. Yes sir.
aliyo afudde nedda tafudde agenda kuba meeya oba agenda kuwummula tafudde naye ekifo si kiki ekifo kya muntu yenna ayagala okukigezaako ajja akigezeeko naye nga nze mmanyi nti jja kiwangula kubanga ate yali vision yange mu mwaka gwa 2006 nakiwoomingirako ne bampangula ne ŋŋamba kanzire nkola emirandira kati emirandira ngikoze class ziri nziyise njagala kulinnya waggulu kakati BBS Telefina eri ku Star Times eri ku Zuku eri ku Azam eri ku Zuku Azam Star Times eri platform zonna DSTV tuli ku Facebook live streaming batulaba abali German South Africa abali Iraq abali mu ggwanga abali ku masimu gaabo sinzira wano kakasensi nti ogenda kwesimba kuba meya wa Nakawa ku Telefina y'Obwakabaka wadde kagwerere kali sitajja kunkuwa invoice mu erinnya abali mwezi Ronald Nsubuga nga nze meya we Nakawa ndi musajja aliko obulemu nga nafuna accident naye nga ate musajja asobola nina masters degree mu civil engineering era nga nze nkira ku balala nsuubira nti era abantu bange bagenda kumpagira ennyo ku bukulembeze bwa MP e Nakawa nkoze ebintu bingi byensobodde okukola kolera abantu bange era nga mbadde relevant nnyo mu community yange kakasa nti ke kaseera ngende mu parliament ate nkyuse ku mbeera z'abantu right kijja kumala sikuwadde kuba campaign kulangirira era sabulangirira alangirire nda kuleka kuyegesa agala engineer byabakama justice anonye nakiriza campaign engineer njala kusooka on a side note lwa mutu omukukunafu Professor Apollo Robin Sibambi musajja abadde wa kitiibwa highly respected across the political divide yaliko Chancellor Makerere yaliko Minister Mwakabaka wano wetuli yaliko omusomesa abeerako Minister wa Education wa Public Service nabeera Saba Minister kugamba agenze straight mulayini ye n'afa n'ebitiibwa bye nga tomuwulirako mu skando yonna mu ndaba yange he was a great academic naye aseeredde rather afudde mu nfa yafudde mu nfa ya Kasirisi Sekimpowooze nga ggwe kikyoyinza okujjukira ku Professor Apollo Robin ebintu ebisinga obyogedde n'abaana ebifaananyi n'amutulaga nzijukira Professor mu kiseera ekyo nali ndowooza nga nakatandika okugenda ku university nali mu 6 nga minister mu Buganda government naye ate ngenda omuwulira ennyo ng'abadde Makerere University nga musajja wa mutawaana nnyo nnyo era yali akulira ekibiina ky'abasomesa ekyamuwasa era tebamuwa kifo ekyo bamuwa ekifo president yamuwa ekifo oba oluusi okwagala okukendeeza ku ebyali bigende Makerere yemu ku nsonga suubira y'omu era nga ne Lwendeire bwe yali mu 1994 bwe yali minisita yali musajja nga mukugu nnyo mu bya mateeka era bw'atyo n'aweebwayo kabaka ogenda okuyambako okukola constitution constitution eyo n'okulaba nti badisikasinga ku byaffe ne bali bagenda kuleeta era omusajja omu eyarisigninga kuba minisita nga bateesezza bonna be yagenda nabo ne bateesa nti region tier yegenda okukola naye baavaayo olukiiko lwa Buganda ate ne Luganda n'agamba nti omba muganyi nga mwansukumyeyo ebiseera byaffe tuwonoonyi bya bwereere n'alisigninga era bw'atyo n'ava mugonda naye yaliko minisita wa public service mu 1996 ne education yao era nzijukira mu kaseera ako nayingirira ku university ekyambogo by then yatinakufuka university yali UPK ne ITEC zaali institutions zino 3 ate zinakumajinga kuforminga university kubanga mbaddeyo okuvaira ddala mu biseera ebyo nzijukira musajja abadde ye academician yekka
eyakalondebwa n'afuuka prime minister tewaliwo omulala ng'alondeddwa bulonde ate mukulembeze yekka abadde prime minister nga teyeesimbyewo tagenzeeko mu elective politics tabaddeko mu elective politics era yeeyitanga technocrat mu parliament ne mu ministry zonna nti ye technocrat yakola omulimu munene nnyo kubanga amazima teyakwatibwako mu nguzi teyakwatibwako mu dubious moves era yenenyanga oyalabanga waliwo ensuubi gavumenti kyekoze kubanga yali akulira government business yenenyanga kukimu ku kyenenyamu yengeri gavumenti gyakwatamu kyogamu ekyo kyabijjukira kyogamu 27 Novemba gwe twamulina kitegeeza bwe yamala okuggwa n'alaba engeri tebyatambula bulungi era bwe bamucriticizinga nakkiriza nti gavumenti yakola ensobi azze era anenyamu gavumenti mu bintu ebimu naddala okugaana okulwanyisa ensonga ya corruption n'ekibbattaka aze akikonakonako kyannaku nnyo nti tumufiiriddwa abadde musajja ali patient nnyo ate nga mumanyi ate nga aweebwa ekikyomuyigiddeko kinamuyigirako kyekyokukakkananga n'okuwuliriza abadde mukakkamu nga kakkana n'awuliriza yes n'okuvumbula ekigambo ekyo yakivumbula era nga abadde wayogerwako nga batera okuleeta ekigambo ekyo atufuddeko kitalo ddala simanyi gavumenti tefuddeeyo nnyo newankubadde ekirwadde kya gavumenti badde tefuddeeyo nnyo olaba nti emuteekako nnyo essira okumujjanjaba siwuliddeeko nti gavumenti okujjako naye fe mukulaba okujjako kansa amulumidde emyaka mingi kansa yasooka n'alumwa kansa ndoza mu mwaka gw'2022 n'atwalibwa awo gavumenti yafaayo naye ku mulundi guno tetulabye gavumenti nga efaayo okulaba nti emujjanjaba n'okulaba nti public figure ng'eyo afa mu kisirise bwe kityo teyandifudde bwati twanditegeddeko nti alwadde naye batono nnyo abategedde nti abadde muki mulwadde twawulidde kutuka bukutusi era ffe kyatukubye encuku ennene nnyo twalumiddwa nnyo okufiirwa omusajja abadde w'amaanyi naye tuwebaze Katonda ebirungi byamukozesezza kubanga amazima alina ensuwa agijje n'agitwala si kyavunaanyizibwa butagulumiza Katonda ku lw'ebiseera byamutuwadde ate si kiseera kyomaze ku nsi ebigambo bino abyogerako nga gundi afudde mukwano gwo gundi ani yali akola ku top Damulira yes Damulira afudde ayina alese legacy tekigasa myaka nekikyokoledde myaka gyomaze ku nsi ekyo nakigira ku ggwe okyogera mu kufa kwa Damulira era nkakasa nti tunfunyemu kinene nnyo tuyigire ku ebyo ebirungi byakoze ekinaffe tutwala mu maaso abeere menta waffe newankubadde nti agenzi bantu bangi bafa n'amagezi awandiisa obutabo abulesi kakati tumubanja ati bantu bangi abafudde n'amagezi ne batagateeka mu nkola ne batagawandiikako okuba nti bagaleka naye yawandiisa ebitabo byetugenda okusigala nga tusoma era tuyigireko kyemujjukirako ng'akyali prime minister nga mukwogerako kubafudde kuwa speech andi mu parliament omuntu wafe bamuleetamu to pay respect olina prime minister avaayo n'ayogera it was superb wa speech ebyafaayo by'omuntu n'abirambika house yonna nematira abadde amatiza ate nga mukwata obudde abadde supiriya alimo era nga wekyawandikiddwa alimo kubanga abadde ajja before n'abantu abamuli wansi nga yabasooka ekyo nno kyakuyiga kinene nnyo bannayuganda tetumanyi kukuuma biseera kyova olaba nti bo anyway abasomera ebuddo we batyo yasomera Budonian era n'asomerako mu America n'agendako e Kenya n'asoma PhD endoza ajija mu Kenya awo nno twagala okwebaza Doctor of Philosophy kale kitalo nnyo kitalo ddala tubadde kyayagala ku bulamu bwa foreign professor Apple Robbins Bambi yaliko saba minister y'eggwanga eya Uganda ya prime minister yasinga okulwako wa prime minister ye chancellor Makerere yasooka okubaako nga si head of state kuba chancellor yabeera nga head of state naye yakulembera abo abatali bannabya bakulembeze baggwanga tubasaasidde nnyo tusaasira kabaka olw'okufiira musajja we Nkwatangabo wamu ne president olw'okufiira okujjako kyenjagala okumanya emyaka gitankana yazaalibwa ddi kubanga waliwo abawadde yazaalibwa mu 38 tabalala 4 mu gumu
mwana kwegamba tetunakutegeera myaka nakutegeera ne bogera ku 789 naye tulinde tunalaba ebyafaayo ebikakkutivu wakuziikibwa lunaku lwakubiri gakafuluma ebirala tunayongera bitegeera nyina Engineer Road bali mwezo Nsubuga ye his worship mayor wa ekibuga ekya Nakawa nga wagambye yanoonya addako level gyaddako ya parliament okyali wa people power nnyo okyali mu kibiina kya SDP nkyali mu kibiina kya Social Democratic Party era nga president wakyo yani kuba oli yagenda mu DP kayinza kuba ali Jinja tannabagenda mu DP nange mbadde wagenda Jinja naye nva mu ddwaliro era results ezo ziraba nva kukereberwa ndwadde za njawulo kuba mbadde nnumizibwa n'otuuka 220 nja kutuuka lwaki neekebeza abantu bafa endwadde nga kansa abantu bafa endwadde ensirifu kankyogereko ssebo kiba kya buvunaanyizibwa gwe ogenda ngaokwekebeza buli wowuliramu obuzibu n'oba towulidde buzibu n'ogenda neweekebeza kati mu wiiki emu n'akaziika abantu 3 abafudde endwadde nga kansa sukaali bazirabako staging eyitiridde nga tekyasobola kudda revanse tulina prostate cancer sebo mmanyi nti owezezza emyaka 45 genda weekebeze prostate cancer olabe oba prostate ezimbye olabe oba bamyaka 45 kwambuka waggulu obeera musajja genda weekebeze tetwagala otuuke okutandika okulumwa musulo kubanga wezimba otandika okufuka omusulo negusigalawo kakati negutandika okudevelopinga negutandika okukola coating okukakana nga kansa akuze katusobola mudda mubiri tulina endwadde ezo ensirifu sebo silent killers ezo kansokenveno ye engineer bali mwezi wenzije eno tugenda mu byabufuzi birala ngenda mubuuza ku nkolagana yaabwe ne people's government n'ebirala bye tunayogerako amaaso ku ggwanga tovaawo BS Telefina amaaso ku ggwanga ya program mwanjuzi nze Steven Dunstan Busuulwa yakanegatako nkwaniriza abadde nange kyokola kya ttendo tuli ku masengere wano bweyagala okulanga naffe oba okolagana naffe tambula butambuzi n'ojja ku masengere wansi ground floor ojja otusanga njagala kutegeeza nti olukiiko lutesitesi olw'omukolo gw'okutuuza Bishop w'essaza ly'e Masaka omujja Reverend Monsignor Severus Jumba luyita bammemba b'akakiiko akategese okubaawo ng'ennaku z'omwezi 7 omwezi ogw'omukaaga June 2019 ku Imperial Royal Hotel ku kyeggulo ekitandika ku ssaawa 12 ez'akawungeezi era mu abo abalina okubaawo mulimu bano wammanga njaba kutegeeza edda ku katono naye nga njagala era kuddamu kutegeeza nti abalabi ba BBS Telefina tubategeeza nti olwaleero amawulire gaffe agesiika gakutandika ku ssaawa 4:30 so singa bulijjo olw'okusobozesa enteekateeka y'okutuusa ku katikkiro obutereevu ng'ali ku Voice of America VOA tubeetonderera okutaataaganyizibwa okwo ne kutaataaganyizibwa kulungi tulabe katikkiro ali mu America ajjukira ng'ayogerako eri ensi yonna. Your worship njagala kubuuza ku nkolagana eya people power ne gavumenti y'abantu ompulira bulungi bakola ekiwago oli wa people power yekulemberwa Honorable Robert Kyagulanyi people's government yekulemberwa retired Colonel Kizza Besigye enkolagana eyo abamu ebogeza ebikankana abamu bagamba ono yafudde bweyegasse n'oyo abamu bagamba okwegataga emaanyi ne kati nga mmwe abali actively mu process eyo Your worship olaba enkolagana eyo erina wogenda mu batuuso oba batwala kijja kudipendinga kuki sebo njagala okwongera okwebaza olw'okuleeta omulamu ogwo kubanga gufuuse ensonga mu community tubadde tujja tugamba nti okuwangula mwami Museveni tulina okwegatta era nga tugamba nti bwe tuteegatte ffe nga bannabyabufuzi abantu bajja kwegatta bagambe nti kakati ono omuntu yeetolerwako yes njagala okutegeeza nti abantu bamanyi okusalawo gavumenti erikeze etubba akalulu nga ffenna tutambula ne Dr. Kizza Besigye etunyaga abalamuzi baviira ne bagamba nti bakabbye newankubadde tebabbye kangi nnyo wabeerawo okubba ate gavumenti webebba ng'egira akalulu ekakola akuba gavumenti eno nga nnungi ebba kubwa pulezidenti bwokka gwe kubwa meya noyitamu anti kakati mukama ababbi baba bafudde nedda era ezebba ne mu bitundu ebirala naye waliwo okuba nti tuteekawo obukuumi ate obw'enjawulo fe abamu nze nagamba nti akalulu akange basooka ne banziba
ogwasooka bampangula ogwaddako ne bakabba akange nentegera engeri gye bakabbamu neŋŋamba ku luno ngenda kufaana omuntu era njagala okubulira njagala okutwala omukisa guno okuwooninga oyo yenna batandise dde okupulaninga okwagala okubba akaluka nga akuba palamenti bali bapulaninga mangu era waliwo ne wenabadde nga labira ddala nti akakodyo kali mu kwagala kunyaga kalulu batumidde abakungu aba gavumenti bennyini nti meeya sigalawo okuba meeya leka ekifo kino kigendemu oli kigamba nolabira ddala omuntu kungu wa gavumenti alimu akolera gavumenti omukozi wa gavumenti n'avayo n'atandika okuneegayirira nze nti ndekere omuntu kubanga wano nsobodde nkoze bulungi nnyo nkirekere sijja nkirekere njogera kuwa gavumenti agala okujja ku NRM ekyo sigenda kikola ate mbawooninga mujja kulaba omuliro people's government tulina kati abantu balinga ba mirundi 3 oba 2 abatambulirako ebyobufuzi kati betusuubira nti bayinza okubeera ne interest yakabi ng'asookera ddala ye Bobi Wine. Kati Bobi Wine yalina amasannyalaze ge mazima mukase yatambulirako ebyobufuzi sirabangayo munnabyabufuzi wano mu Kampala oba mu Uganda asobodde kukwata ku nsi yonna totalite nti akutte ku Africa buli wagenda ku Africa alinayo obuwagizi wagenda mu Europe alinayo obuwagizi wagenda mu America alinayo obuwagizi wagenda mu Asia alinayo obuwagizi kwegamba buli wagenda alinawo ki obuwagizi oyo abadde Bobi Wine. Kakati enkolagana eno tukkiriziganyiza nti mu kiseera kiri emirundi giri ena kwanzijukira nti dokita yatandika 2010 paka 2016 Dr. Kizza Besigye nga tumuwagira Dr. Besigye yasooka kwesimba mu kalulu 2011 yasooka okuvaayo yes. Naddamu n'asemba 2016 najja 2016 najja 2016 najja mirundi ena nga candidate yes. Era nga ku mirundi egyo egimu avuddeyo nga sole candidate wa opposition nkugamba omusajja tegubangawo ne mumuwagira kitole fe musheshe Democratic Party mwamuwagira gondi nemuwagira jema mutegera bulungi nnyo era twakola IPC nze nali Secretary General Electoral Commission era nze namwe baluwa eyamuyingiza mu gondi mu Nambole nzijukira Professor omu omugenzi ye yali kalabalaba wa entegeragana eyo njagala okutegeeza nti twakkiriziganya nti Dr. Kizza Besigye yababeera flag bearer wa IPC era ntukkiriziganya nti banaabalala babateekeko olukomera ring fencing ne tukkiriziganya nti tunoonye abantu abalina ku maanyi mu patezi zaffe tubaling fencing tubateekeko olukomera nti bo tebagenda kwesi kubanga bamaanyi tuleme okwonona ssente mu kalulu akakamyufu era we twamala okulonda Dr. Kizza Besigye ate mwana wattu n'atandika okutuzza mu ssuubi nti abassuubi bagenda tutulondesa mu kiseera ekyo twali tumanyi nti mwami Honorable Mabikke omanyize ndi w'amazima Honorable Mabikke ye yali ajja kuwa Lord Mayor nga wa IPC nga MP Kampala Central wagundi ng'akyali Makindi wa East yalina kubeera ani Ibrahim Kasozi no gundi yalina kubeera gundi wa gundi eno wali gundi Sowanyana Makindi West yalina kubeera kuba Mabikke yali mu East waliyo Kyanju kubanga naye yali avuganya kuba president nga yalina okwesimbawo kuki nga tavuganyiziddwa n'ekyennaku nti we twamala okulonda Dr. Kizza Besigye FDC n'ekyusa amaaso oseka bulungi nabo ne batandika okuleeta buli ku kifo bateeka ku candidate wa FDC naye olwokuba nti Dr. Kizza Besigye alina amaanyi era amaanyi agayamba abamu ku abo okuggyako abamu kyatukumanya enkyukwe olwokuba nti baali bakkiriziganya ne Honorable Mabikke ate Dr. Kizza Besigye ogenda okutambula ne Erias Lukwago newankubadde nti Erias Lukwago yali w'amaanyi tulina okutambulira ku principles
kati okujjako nga dokita akkiriza okutambula ku principles kitegeeza ki nti osobola okulekawo w'amaanyi osobola okulekawo w'amaanyi naye obanga n'owagira bw'olaba nti munafunafu just because of a principle kyotegeeza ebyobufuzi ogendamu kuwangulwa nedda njagala okutegeeza nti woba okkiriziganyiza naye toyingiranga mazina ga nkima woba okkiriziganyiza okolagana n'oli tomala kufuna ate gwe n'olyoka okyusa principle waloga ku mulundi guno senga ki ku mulundi guno tusaba era tusaba dokita nti akkirize atambulire ku Bobi Wine oba abeera running mate abeera running mate naye nga Bobi Wine gwe tusuubira nti kati asobola okunyeenya ku mwami Museveni n'amunyeenya ne tumuggyako ku migaati egyo bwemulowooza yes sikulowooza naye kitu kituubira ontegera bulungi nnyo era singa enkolagana eyo neebeerawo nze kakasa tujja kutambula tugende mu maaso njogera abantu kibaŋŋamba okwogera nti tebagenda kukkiriza okujjako nga Bobi Wine yali ku liidi abantu bakusangawo abantu batusanga ne bakugamba nti kino nkakasa Dr. Kizza Besigye alina amaanyi era akoze nnyo okulaba nti azimba opposition era tumukkiririzaamu nnyo naye ku mulundi guno atusaasire akkirize tutambulire wansi omusajja aliko amasannyalaze kwegamba mufunze yo worship otegeeza nti enkolagana eno gye mwataddewo aba gavumenti zombi movement ne government kuba people power movement and people's government esobola kuvaamu bibala singa omu Dr. Besigye adda mabega wa Honorable Kyagulanyi abantu bagamba okusinziira ku research kusinziira ku research abantu kyekyo kyebagamba singa tekiba bwe kityo tekigenda kukola kiyinza obutakola ate ekyokubiri nandisabye nnyo era twegatte kubanga otagatta tetusobola kuyita ku mwami Museveni omulaba ali omu era kyova olaba nti baavayo ne bagamba nti omanyi tontabaala sikutabaala tutwanyise omulabe n'olw'ensonga eyo okujjako nga tukoze ekyo mpozi ensonga endala gye njagala okujjayo tunagamba tutya nti twegatte naye nga tetubadde relevant eri bantu baffe tetugenda kukola any point so kyensaba pate ezo zonna eziri ku opposition tugezeeko okwegatta naye tubeere relevant tubeere bamugaso eri abantu baffe abantu twagala mu service delivery so mukama wange abantu baagala amalwaliro pate yonna egenda okujja n'agenda egenda okuleeta service delivery egenda okuleeta demokrasia kubanga democracy is all about human rights democracy is all about service delivery mukama wange eyo pate egenda okutambuza abantu tuve ku nsonga zaggamba nti oli w'amaanyi ng'ali waggulu amaanyi gagenda kubeera mu bantu ng'obatuusaako ebyetaago byabwe amaaso ku ggwanga program ye engineer Ronald bali mwezo Nsubuga meya wa Nakawa General Girigori Mugisha Muntu former Army commander former FDC president n'ebirala bingi former MP yatongoza ekibiina kye ki ANT Alliance for National Transformation kyekisinze obupya ku political scene engeri walabye enteekateeka y'okukitongoza tubuzaako emyaka nga gigyo genda mukalu ebiri watejjawera okiraba otya is it a new force to reckon with opposition omanyi kigenda bayamba tulina obuzibu mu Uganda nti buli omu alowooza yasobola okubeera president w'ekibiina bw'eggwanga president w'eggwanga era tulina abacandidates bangi abalowooza nti basobola okutwala era mmanyi bulungi nnyo mukulu Mugisha Muntu muwanya ekitiibwa era ayina abantu abali mu kibiina kye ng'eno wala tebaliyo ng'abayivu bangi bettanidde nnyo abaana b'amasomero for example university nabo bakittanidde nnyo ekibiina kya ANT naye nkakasa nti okujjako nga naye akkiriza n'abanga Honorable Kyagulanyi mweyagaliza lwaki teyegatta wendowooza nti wanyinza okubaawo omulamwa omunene nnyo kubanga kati njagala okutegeeza abavubuka Geno Tusta Geno ajje yegatte ku Honorable Kyagulanyi yes ajja amwegatte kubanga waliwo kibayita amasannyalaze waliwo kibayita feva tukkirize tugaane waliwo Katonda nga akuwadde feva nga Dawudi waali kubanga Katonda yawa Dawudi feva mu byawandiikibwa nawo bimanyi baatuuka okuleeta mu abaana ba Jesse ne baleeta abaana abanene abanyirira naye nga Samuel agamba nti si oyo si oli
nibatuka ne batuma kali akali mu nsiko akalunde embuzi nga Katonda ke yateekako amafuta kale nno ne Bobi Wine alina favor eyo gye sinaba kulaba mu bakulembeze balala wano nti singa tumwetolerako ffenna tujja kukola ki tujja kuba so bufunzo olaba ne Jeno asanye yegatte ku Honorable Kyagulanyi kati aliko amasannyalaze ekyo Dr. Bedi Bwanika yakiraba kati Honorable Kyagulanyi aliko amasannyalaze kutwandi ffenna iringizidde okutuusa okulaba nti Mwami Museveni ava mu lokale. President Museveni bwe yawadde asinkanya abasomesa ku weekend nga abamatisa obuteekalaka okukomya akedi mukabadde bagenda okutandika. Mu njogera ye yawadde ebyokulabirako okuyagala abaka parliament gyagala okugendamu bakola ensobi begerekera emisaala naye ekyo bagenda kikyusa bwe banaabakkiriza. Ekirala yakola ensobi ye ng'omuntu n'akwata KCCA n'agiteekamu omusimbi nga Jennifer Musi eyali nankulu afuna obukadde 40 n'agamba I made that mistake nalowooza nti ajja kugogola Kampala. I thought she would clean Kampala but eventually she didn't do it. Muntu omu yagamba nga senga nyina bamusinga batano mu ggwanga Uganda senga tuli wala myaka ebiri down the road nakola ensobi ekibuga kimulemye okulongoosa oli meya wa mu kibuga Kampala Musi wakolako naye ebigambo bya president obiwulira byeyayogera wabiwulira mbulira kakati Mwami Museveni balina omuyiga abantu era tulina okuyiga Museveni badde nina wano byempandiika mu mwaka gwa 2011 Mwami Museveni yafuna obululu emitwalo 17 ndoza nga mu 10 oje mu Kampala mu Kampala mu Kampala badenga nga omusedde okitegera Mwami Besigye n'afuna emitwalo 17 mu 14 n'aba nga yamusinzaako obululu 13 mu Kampala mu 2016 Dr. Kizza Besigye yafuna obululu emitwalo 3 mu 13 nkwala estimate Mwami Museveni n'afuna obululu emitwalo 15 mu 14 mu Kampala n'aba nga amudabulinze kati ekyo kyanyiiza nnyo Mwami Museveni aba NRM ne bavaayo ne bagamba kiki ekireese obuzibu Mwami Museveni ng'abuuza kiki ekireese obuzibu ne bamugamba gwe waleeta omukyala atamanyi balonzi bo mukyala Musisi kyeyakola kwe kulaba nti ajja abantu ku nguudo ate nga kyasooka tekisanyusa Mwami Museveni n'agamba nti agogola naye teyamanya nti yali akwata ku balonzi abalina okulonda Mwami Museveni abali bamwakalulu abali bawa Mwami Museveni akalulu kubanga abagagga tebalonda abanaku be balonda abali ku myala abo be balonda mukyala Musibe yakwatako kakati Mwami Museveni ali kaweefube ak'okuzza emitima gy'abanna Kampala mu kuvumirira Musisi abalabyabufuzi bwe ssebo obanga ddala wavaayo n'ogamba nti singa nina bamusi 15 ng'olina ba advisors mu Kampala nga nawe wennyini olaba n'ojja n'otambula n'osiima kubanga myaka 10 yabeerako balakale emyaka 8 Musisi gy'abaddeko yali zayinizi Mwami Museveni amukubira ntoli kati osobola otya okugamba nti yagize yalemeddwa omusaala yagumwagulaba ontegera bulungi era abantu bagudibetingako nnyo onfuna bulungi nnyo naye kyenjagala okutegeeza ke kaseera Mwami Museveni kati ali mu kuba akalulu k'abalonzi kubanga abagagga be yali yeesibyeko tebalonda kati abala kuzza mutima nti Musisi yakola ddala bubi okumenya abantu yakola ddala bubi nnyo era togenda kuddamu kulaba kumenya newakubadde naffe twakugaana nze nesima mu kimagulu kiguni nga bageza kumenya amayumba g'abantu naye nga tebajja kugamenya era akalulu kange nkayina baali bagala kujjawo bacapati bonna ku gundi naye nga nti nedda baali bagala kukola lusanji wange nemaga nti tujja kubeerawo yetaaga naye olina okudizayini okukola trade order ng'ogikolera bano abantu bano mbuli awo ogenda obateeka ye trade order togenda gamba nti obamenye obalesiweyo tebafuuka emmomboze mu nsi yaabwe tulina abantu abafuuse ba refugees mukyala musi yavaayo n'amenya abantu abali ku leirwe ku idi ku lunaku lwa idi kati sikutegeera Musisi teyakola owagira bya Jeno Museveni owagira yakola omulimu mukama we gwe yali amutumye okukola naye mwogwo omulimu n'akwata owaluma mukama we yakategeera nti waluma naye enguudo yazizimba era tumwebaza
yakola ebintu bingi nnyo mu bufunze mukyala musi yakola kyakola ekyensobi bwe kumenya abantu bannatawo planning wa wakudda eyo ensobi gyasooka okukola ng'akwata kalulu akata ku mutima gwa Museveni naye Museveni teyamanya akitegedde ennaku ezo kwe kutandika okutyobola ekitiibwa kye nga kati yakola bwe twogerera mukyala musi afuna miliyoni ezisuka 10 gyali obusomesa afuna miliyoni ezisuka 10 ekitali kibi era kyemubaana nagamba nti abantu muleme omwogerera ebigambo bibi kubanga ate oba oluusi bayinza okulowooza nti tiyakola era tasi mukozi nibamufunako kafolta akatono ennyo gyali kubanga naffe tumwogerako bubi oluusi ne bamugoba mukazi wattu kanfuneyo abantu omu babiri basatu bagenda kuteerako essimu awo oyogere nange olina kyogamba his worship engineer Ronald bali mwezo ojja kuyita ku simu ezo okendeze ku ddoboozi ku TV eyo tuwuliziganye bulungi mbuulira gy'oli amannya go nga naye teweewuliriza ku TV eyo sobola okutambula obulungi ono his worship bali mwezo nsubuga emmeeya w'ekibuga Nakawa mu kibuga ekikulu kya Kampala BBS final oli ku BBS ebo oba nnyabo Hello? Esebo amanya ne gy'oli oli ku telefayina Amanya nsamba kodi. Mwami Nsambo oli luddawo Ndi Lukaya naye nga ndi webalengi. Esebo kyoteesa kyogamba Nebaza omukulu oyo ebigambo ebirungi byayogedde. Kati kyenyiza okwongerako nange abantu balina okugendera ku ekyo omukulu kyagambye nti Mugisha muntu alina kudda mabega wa Bobi Wine Besigye naye alina kudda mabega wa Bobi Wine kubanga bayina abulina olaba ne bwagenda bugenzi yagenze Zimbabwe walabye obuwagizi bwabaddeyo webale bwati bwagamba oli ku telefayina sebo banyabo Hello. Esebo BBS amanya ne gy'oli oli mutungo olina kyogamba Esebo mwami meya byayogedde meya kati atukole bintu bali kumwagala atiwongere ewa meya ndi ayagala genda walala ate omwongera bwa meya webale bakwagala bakusaba ekisanja ekirala BBS final nakukutedde amanya Yesebo nawe gyebale Fahad oli luddawa olina kyoteesa kyogamba ekyaki ayogedde ku bingi nti ekyaki ndaba nga omuntu byayogera ku musajja byali bituufu naye tenakamwali ebintu byenasomuonoonekera webale BBS lo oli ku telefayina sebo esebo amanya awadde yewuliriza BBS lo esebo oli luddawo amanya oli ku telefayina sebo wangi sebo esebo oli Mbarara olina kyoteesa teesa sebo your worship sijja bamalayo naye chairman w'abameeya mu Kampala Dr. Sironje Emmanuel agambye webale kulambika ensonga era twali bameeya sebo nga tukulembeddwa mukama waffe oyo n'atugamba nti tufune omuntu agenda okutuyamba okuba tusobola okuteesa ne bannaffe abalala ffenna twawagiranga Dr. Kizza Besigye naye tewali kuffe yawagira Dr. Kizza Besigye batateekako muntu ffenna bateekako muntu era Dr. Kizza Besigye ng'ajja n'awanika oyo newankubadde amanyi nti Nakawa waliyo omusajja we bali mwezo naye n'awanika wa FDC ne tugamba nti bano abantu waki tebatubalamu baba
aba FDC batandika okuyita parties abatemi b'emboga ontegera bulungi nnyo nti bo tebateesa naffe ne tuvaayo ne tugamba nti nedda ffe tuli bammeeya bana tewaliwo MP ku ntandikwa yavaayo kuwagira Bobi Wine ng'akyali tanaba kugenda mu parliament ne tuvaayo ne tugenda ne tunoonya akalulu nga twagala tufune negotiating power muli ennyama bali mwezi Sserunjoji Owedembe ne Sserunjoji waawa ne Central omu yekka yasigala ku Dr. Kizza Besigye Oweekitiibwa Nabbosa ne tunoonyeza muganda waffe akalulu kati we twogerera tusobola okutuula ku mmeezi okubagaininga newankubadde nti tulina people power bangi tetufuddeeyo anaalondebwa n'aba nga wa mulema naye tutegedde nti people power kati erina amaanyi tusobola okunegotiatinga n'abalala bonna lwa amaanyi ago agateekwa. Haji Latif Sewagala Sengendo Salongi Lyas Lukwago. Yes, webali bombi. Webali otunulawa. Osagala kumbuuza kati. Okyetegereza. Nkyetegereza. Nakubuuza misere bijja. Yakumbuuza. Onobusazeewo. Yakubuuza nze nsalawo. Kubantu wali kwabo bonna asobola kutwala gundi yange mayindi yange. Ate wali kwabo bonna asobola kunkanga. Teri asobola kunkanga kwabo bombi. Netwala ndi independent. Ontegera bulungi kubanga nze meya ali independent. Kyova navaayo nesimba mu party ile bayita Social Democratic Party ng'abantu baginyoma nze gye nagendamu gyotabeera SDP gye batwalira nti n'obubiina obulala nga SDP ginyome naye nga erina meya waliwo abatalinayo yadde mubaka n'ogu yadde meya n'omu yadde kansa tebamuyina gye ziri party siibula ensi akaseera kawedde njagala okwebaza abakubya amasimu mwami Nsamba njagala okwebaza muganda wange w'emutungo sebo agenze n'agamba nti nongere ekisanja n'ababodaboda bali bagala kwekalakaasa paka bananyonyodde obuzibu bw'endiko baagala kunzija mu byabufuzi bya gundi bonna bagala kuleeta force yabo aginteekeko kubanga kaluka MP kasooka kati bamala okumala okuwangula bajje banteekeke bonna force kubanga ng'ebyenguzi mbadde relevant kubanga abantu banjagala kati baagala kunteekako kifuba ekyo n'abatebuse kale era njagala okubategeeza nti owa MP ate n'obwa meya nabo tugenda butwala kubanga tulina abantu ab'amaanyi gwe sagala kuleeta kubanga bajja muloga kati bajja muloga eddogo likola bajja muloga abasajja bali nnyo bagambe musule bulungi bagambe musule bulungi nakukomyawo kwebaza mukyala wange kwebaza abantu bange bonna ab'enakawa era nsaba musule bulungi katonda abawo omukisa. Njagala kwebaza okutambula nange kuva gye twatandikidde kaakano ne his worship bali mwezi Nsubuga meya w'e Nakawa. Ebirowoozo by'owulya by'abantu nga bwe tubakuleetera wano si byaffe bo banannyini terefayina eno bw'Obwakabaka bwa Buganda. Akuuma atakumira mpeera njogera okujjukiza nti amawulire gaffe ag'esiiga ga ssaawa 4:00 tugenda kutuba tukulusaako Voice of America nga Katikkiro wa Buganda ali butereevu ku VOA ne Shaka Sali mu America. Akuuma atakumira mpeera tuddamu nga tuzzeemu wangaala nnyo ayi Ssaabasajja.